Atumatu maziga na miranga mugwanga area Uganda oluvanyuma lw'omwagalwa wabanji eranga omwana ono mfanfe wa Bobi Wine omuchalo ono amanyiddwa nga Asia Bambi Asia fena gwe tumanyinga Asia owa Chelsea mwatu fena tuze tumulaba enfunde ziwera era yatunyonyolako engeri gye yasomamu ne Bobi Wine era Bobi Wine alagira ddala nti bali bemanyi n'omuwala ono Asia na ye amawulire agennaku agakatuuka ku mmeeza zaffe olunaku olwaleero yalagira ddala nti Asia tasobodde kubanga asimatuka olunaku olweggulo alina operation gye yabaddeko era nebeera successful abantu bonna ne basanyuka ne bagamba nti kiwedde Bambi Asia waffe agenda kuba atereera addemu ate atusanyuse nga bwazze akikola ne Charles naye ate mwatu kyaddaaki enkera oba enkya ya leero asoose n'atwalibwa era emulago babeeko operation emu mwatu gye ba optinga okubanga bakola ye mu mawulire agennaku galaga nti Bambi tasobodde kubanga asimatuka omukyalo oyo Asia ku PROJOURN media ate mwatu na gamba kaba kade ka maulire era ne gamba nti mwatu omukulu Haji mukisa eyewayo kulombera eduwa kwebyo ebiba biganye ate mwatu musindikire obaka namba weri wansawo ku screen ate mwatu musobolo kubanga mukwatagana bulungi nnyo na yenga maulire esawa zino gego maulire ganaku agomchalo no Asia era buli omu esawa zino ali maziga omwagalwa wabanji Asia avudde.